Mukuru Peter Lokech abatamanyi ye mumyuka wa mudumizi wa polisi mu gwanga Uganda. Omwami ono munamaji omutendeke era nga akoze emirimu mingi nnyo mitufu n'egitali mitufu. Omwami ono omujja Esumalia omuleta mu Uganda era sitimu Esumalia yali akoze obuvuyo bungi nnyo Peter Lokech amyuka omudumizi wa polisi mu Uganda. Peter Lokech ono wabeerera Esumalia bada Uganda bangi baba sulanga mu ambush na wakuba masasa ni babata nga bitegeke okufuna attraction ya wawudi terrorism alert basobola okufuna saint. Bana batu nang ammunitions ozitu nambaru shabab batu nang emere yaba jasi gamba no kukendeza no kubba omusala gwaba na bada Uganda abali Somalia na kati abacha aliyo abange simbi zawe chino bada Uganda basinga obungi na wambati wane mirambo jaba nejiziki wa musenyo Somalia. Era wabango ina Muganda oyagenda Somalia nga taddanga kimanye nti oyayizo kubanga zembu yagezi kuunta nenga bachirimu yomwami ono Peter Lokech. Kiki ekyagobesa omvubuka Sabiti Muzee mmoja mu police omutwala jali yonna kyali nti Sabiti Muzee bamu deployinga mu police okavalinga mutabani w'omuntu abeso tabasomu tano wakale kizi aitwa Muhozi Mulukanya Rugaba mu bintu byo byonna byabadde akola gamba ng'okutulugunya okutta n'okuwamba abantu kino ekintu kyalema Sabiti Muzee okavalinga gwe tuyita Muhozi Kanyarugaba ebibi byonna byonna bikavalinga mujjukire nti mu mateeka amatuufu mu constitution ya Uganda wali tulina amagye waliwo SFC etali mu constitution tulinawo ne military naye police yevunaanyizibwa ku likikobero kyonna ekikolwa mu Uganda okinoonyerezaako kikolera fayiro ne fayiro gitwala mu kkooti okuvuna n'omuntu yenna abazizza omusango. So n'owamagye yenna abaakoze omusango guno ng'agukoze oba omuntu wa bulijjo polisi emuvunaanyizibwako okunoonyereza era ebikolwa byonna bikolebwa polisi yesookawo so si magye. Kati mukino Sabiti Muzee mulimu guno gwa mulimu kavalingani Muhozi Kanyarugaba. Museveni kiyakola kwe kuleta Peter Lokech omujja e Somalia gye yabya mutadde amukomye Kampala asobola okuzibikiriza mutabani we ebikolwa nga fayiro bazibuza no kavalinga ebikolwa byonna ebyobutemu nga Peter Lokech yabikola n'okubuza abuze eggwanga mu ngeri yonna esoboka. Message eno njagala gisoma mu Luzungu era Peter Lokech ojiwulire bulungi n'enso n'ensi yonna ejiwulire bulungi. Ntandise bwent. How General Lokech is dressing Muhoz matters. Engeri General Lokech ja kwekerezamu oba jayambazamu emize ejokutta bannayuganda Muhoz jakola. Ke katundu akasoka. How General Peter Lokech is dressing Muhoz matters. Netugenda maso. Muhoz, alongside his uncle, make the last decision on matters. Bagandi, Muhoz Kanyarugaba, wamu nechitawe, bebakola okusala okusemba yo kubantu abatibwa. Beginning with General Alonda, IGP Kawes, Joan Kagezi, Major General Chigundu, amongst others, bakugambe webati. Nti, tutandise n'abantu bano abazze battibwa naye ng'ate abatta Muhoza alinamu omukono ne First Family. Muno mwe muli abantu bano abattiddwa omuli omugenzi General Aronda Nyakairima, ono yali wa internal affairs bamutira, kuliko eyali ku ddaala lya IGP omugenzi Felix Kaweesa, omulamuzi John Kagezi, Major General Chigundu, n'abalala abazze battibwa mu kkowe ly'erimuli eryo. The right to approve is given by the president. Bagambye nti olukkiriza okutta abantu bano luva wa mukulembeze wa ggwanga yennyini Joseph Tibahabulo Tabashiwa mutanu wa Kalekezi okutta abantu bano. Having achieved them, all Muhoz messed up on Katumba Wamala through his hitman, bakugambye nti engeri gye baafunamu okutuukiriza ebintu byabwe bino byonna Muhoozi gye baali basuubidde okukola okutuusa obulabe ku General Katumba Wamala engeri gye byagendamu n'okubuzaabuza obujulizi obwali mu ngeri gye baali bagenda okutta mu General Katumba Wamala n'abaali bamusse bwe biti bwe bitambula. Muwulirize bulungi awantu wano wammanga. Bano bantu abaali mu lukwe olutta
Jero Katumba Wamala. Kano Nyakikuru Asaf, the commander, Commando Brigade SFC, as a result of Operation Mystics, Mohoz grilled Kano Asaf and almost fired him, especially on the safety of the mission. Whether or not it won't leak, therefore, the meeting was concluded with the explanation of those involved to prevent, to preserve, and to present, to prevent the wreckage. Bakugambe bati. Nti omwami ono amanya agogedwa mu kusoka gubaita Kano Nyakikuru Asaf. Era komanda, era nga komando wa brigade ekibinja ekitali mateeka ekya SFC. Nga ebyava mu kukola okwali kubasindikiddwa okujjawo kati Jeno Katumba Wamala ensobi ezakolebwa omwami ono, Muhoozi Kanyirugaba yabuuza omwami ono Kano Asaf ebibuuzo ebyakajjojijjoji ekyali kimuviiriddeko n'omugoba mu majago. Olw'ensonga nti bano baagaana okutwala ebiragiro baabitwala naye mission eri yabalemerera bulungi nnyo nga bwe yali alina okubeera. So kino kyaviirako okuba nti omulimu guno tegwakolebwa bulungi, ekyavaamu n'ebintu bino okuyiika okutegereka public, so ne basalawo bakole kye balina okukola. Entandise bw'enti. The breakage of information on the night of Kano Asaf invited the four men involved in Jeno Katumba Wamala murders, the mission at the SFC, Dutch in Kisenyi, where he ended the life of Peter Dennis Arinitwe, hiring from Baruga Kazo, Peter Emma Kashaba of Isingiro, Nama, Peter Nantamba Anthony of Kitunga, Itungamo, as well as Peter Mugarura Bone of Kashoji, Kiruhura District. And each was buried as a Somalia war casualty after 5 days in their respective homes, and their bodies were never ever viewed. Peter Lokech, please pass by here. Peter Lokech, njagala obulire gwanga eno information eyafulumye jenina wano. Peter Lokech, njagala obulire ensi ebiwaze ku TV ne wemola mbusimayi mwakutta abantusimayi mwakoze muki, njagala obulire ensi eno information yi. Nabagamba temusobola gifuna wantu wonna okujjako wano. Njibadire mungi basomere abali mu Lukwe Lwokutta nga ba SFC. Kati bano basajja bato Baganda basira biba kutte mu manya gese mulimu mu kisajjo Muganda. Mu manya gese mie mulimu omusajja Omuganda omusiraamu gwe bakutte. Kubanga abali batu temu komera. Bibali singa bakubirigira bajje mu njala. Ngamba tonya bwe bati. Kanzile munga basomere. Omuntu eyakwasibwa omusango guno, eyakwasibwa mission yenu eyokutta, yali Kano Asaf, yayitibwa oba kankade mu luzungu kawule bulungi nnyo. Kankade mu bulungi nnyo. Mukawulire bulungi ngira kasoma okuva waggulu mpaka alo kakomye wansi, nkadda mu second part. How General Peter Lokech dressing Mohoz matters. Mohoz, alongside his uncle, make the last decision on matters, beginning with General Alonda Nyikirima, AIPG Kawes, John Kagezi, Major General Chigun, amongst others. The right approval is given by the President. Having achieved all, Mohoz messed up Katumba Wamala through his hitman, Kano Nyikikuru Asaf, the commander and the commander of brigade of SFC, as a result of Operation Mystics.
Moho's grilled Colonel Asaf almost fired him, especially on the safety of the mission. Whether or not it won't leak, therefore, that meeting was concluded with the extermination of those involved in preserve and prevent the leakage of the information. On that night, Colonel Asaf invited the four men involved in General Katumba Mala's mission that the SFC Dutch in Kisenyi, where he ended the lives of Daniel Arini Twe, hearing from Kiruhura Kazo, Peter Emma Kabasa of Isingiro, Isingiro Nama, Peter Nantamba Anthony of Kitunga Ntungamo, as well as Peter Mugarura Bone of Kasoji, Kiruhura District, and each was buried as a Somalia war casualty after 5 days in their respective homes, and their bodies were never ever viewed by any family member. Nyeze Katundu number B. Enter the late Kaweesa's suspects. Initially, police was non-committed with the director of CID, distancing herself from the investigation since she knows the killers. Bakugambi wan tugenze mu kunonyereza okwaliwo mukutta kwa mugenzi Felix Kaweesi yali amyuka omudumizi wa polisi mugwanga. Bakugambye nti mu kitongole kya polisi kyonna kyali kirina ovunanyizibwa okunoonyereza, naddala eri omukyalo ono awe ekitongole kino ekinoonyereza, omukyala Grace Akulo. Ye kennyini ne yejja mu musango guno mu kunoonyereza olw'ensonga nti ye kennyini omukyala Grace Akulo yali amanyi abassi. Era nga abassi bakamaare. Ntambudde bwete. Kubaka nkaddeyo. Enter Kaweesi's suspect. Initially, police was non-committed with the director, CID, distancing herself from the investigation since she knows the killer are her employees. She chose to be away, but seeing danger after the world condemnations from the public and the fact that Katumba knows his intended killers, General Muhoozi Kainerugaba directed police to find the suspect to parade in court immediately. Police negotiated with Kaweesa suspects Yasin Sheikh in order to help them, and immediately arranged before the court with amused so much that the public realized that the public didn't buy the liar of General Peter Lokech. And the need to be relevant, General Peter Lokech immediately hatched the plan to buy better suspects and pretended to have launched an operation which apparently killed the main suspect and arrested a love gang, but the likes of all unsmarted liars, how comes the media hungry, Lokech could not parade the dead bodies of the killer suspects? How come the arrested confessed the suspects were later on over tortured before being dumped in court? But Lokech doesn't know that the real suspects were killed by their senders. Ndoza mukauli debulonji nyo. Binagamba Peter Lokechi, nemugamba bakuzanyisa amazina genchima, na yojaga uli achewa yita amazina genchima. Katidoza tumazo kushula mutagali ensete gede Peter Lokechi gwani, mwade mugenda kutajino Katumba Wamala, atenga nabagambi yonche umutu ya gendo kutajino Katumba Wamala, bari mamanyi, iranga nabamuta, nabagambi lao dewa nunti baba tila wo, katibido yemula babi yemula ugera yugira, chitegeza, abantu, ensi eino kugula amaso. Katindoza, omutabaluisa yo, nandita desimo zino, nemutesa for one
oba nsoke nzijeko video ino kumobu kumi nimegata video zuno mwuchila mwuchila msoke mwumperi playa mwa nchikore ntia nyungobu yinzu wa video njisale nkomeo nchi okay bangabe yakome okay video kana jisalemu then yakomewo okay no problem yeah ino kana jisalemu then yakomewo in the video okay no not continue tutaandika video mpya.